Kakati byebyo byonna nga bw'obiwulidde. Kyayagala ye saavisi yo omulinyira omukyala wa Manda omanye entambula ze zonna oba ebintu birimu oba nga tabiriimu. Mr. Jordan. Ono Patrick. Nsanyusa okulabisa. Ajja kukolera bulungi omulimu gwo. Musobola kwogeramu privately wabweru ne mukwasaganya ensonga zammwe za poliisi. Okay. Awo nga nze bwe maliriza ku nsonga z'abantu abalala. Vanessa. Mr. Patrick, mukyala wange oyo mbadde simufunangamu buzibu wadde. Ng'oggyeko kino eky'omukozi kyankubye kyo wala nnyo. Nagenze okulaba nga nkibazaamu nga ndaba anvuga speed nnyo. So nze kye njagala onnyambeko kwe kumanya pulaani ze ziri zitya. Abala kiki? Nandibanga nze eno mpulaaninga bya mbaga. Nga naye ayinayo omusajja omulala nabo bapulaninga bya mbaga. Kati ng'anoonyaayo just ngeri ki gye twawukanamu. Ye agendera omusajja omupya. Okay. Kati zaawe singa okutegeera. Kasita tukwatagana bulungi. Mr. Patrick. Kyonna ky'oyagala ku mulimu guno I'll provide. Kale, tutandikire ku ky'omusaala. Musa, ebyogana okwata amasimu gange. N'okusiriikirira tabina kye bikyusa mu kino. Tolowooza naamu nti byondowooleza n'ebyongamba binnuma. Kale sikerangako ku makya ne ndowooza nti osobola okubeera n'endowooza bw'etyo. Kati kitegeeza tokyayagala na kundabako. Ng'ate bulijjo wano eno nga nti oyagala kubeera nga wendi. N'ebyamasimu byakutama. Kati wendi ate onneegobaako. Olaba bye ndowoozezaako bingi Vanessa. Jordan yayawukana ne mukazi we si ekyo? Enju yammwe ngimanyi bulungi erimu ebisenge ebi. Gwe kennyini waŋŋamba Roda yagamba tasobola kusula naawe. Era ne Jordan yagamba tasobola sula ne Roda. Kati gwe osula mu kisenge ki? Osula naani? Kati obwongo obugansula ne Uncle Jordan. Pulira by'oyogera. Wemba nsula naye. Kati ki aba mpita ku ofiisi? Mulabako. Okay, Musa. Kale olaba. Leero lwenkomye okwewozaako.
badde mmanyi ono akitegeera n'ekikulemye otutegeera ogenda kugoberera ndowoozayo kale olowooza oba olowooza mpozi n'ekirala Musa engeri gye ndowooleza ebingi nabino nsaba obirowoozeeko ewaka Roda takyaliyo Lucas taliyo Uncle Jordan olumu akomawo olumu takomawo so kakiri gy'oli okundowooleza byondowooleza lowooza nnyo okuba ndowooza ndina mufumbe wa Jordan naye Musa omanyi engeri gye mpulira gy'oli nga muntu weka gwe mbadde neesiga nga muntu gwe ŋŋamba ebyange kati weesibigambe gwe n'abigamba ani Vanessa! Musa, no. Muleka agende kasa yeki agenze kasibwa omugobyo kitegeera. Bono sigala ng'omugoberera. Agenda sigala ndo alooza ntotambulira ku ye. Olikoja ojafuna omukazi omulala osi mukazi eka naawe. Aleke kukozesa bwatyo. Ozaye mukazi eka. Mulikoja bansomedde. Ojafuna omukazi omulala naawe. Tomwesibaako nnyo. Omuyita ate yeeraga bwerazi kati bebiki ebyo muleke omuyita yeeraga bwerazi bwanaye kuba mutima anadda nawe weeraga emu jatugende kati nga bwe tumaze okulambula buli kifo na buli kintu ekikolebwamu ensonga enkulu eddako yakubanjulira omukyalo ono yagenda okuba manager wa Melina Country Villas okuva n'olwaleero kitegeeza nti okuva n'olwaleero yagenda okuvunaanyizibwa ku buli kyonna ebigenda mu maaso mu kifo kino ebimukwatako bye mwetaaga okumanya ndowooza ye yajja okubibabuulira. How is everyone? Erinnya nze Martha era nga ndi musanyufu nnyo okubasisinkana nga nsaba tukwatire wamu tukwatagane tusobole okukola obulungi.
naye kati nkole ki ekituufu mazima? Miveemu buvi nga sirina kyenkozeewo, oba mbiremereko mbayambeko. Musa gwe mba neesonyiwa oba neesonyiwa ensonga za bakama bange? Anti mugamba amazima lwaki nagenze mu ofiisi ya Uncle Jordan? Oba mbireke bisigale nga byama? Nga saagalangako kufuuka mulabe wa Aunt Martha. Naye mazima ne Musa gwe neekubako naye tasobola kuntegeera. Eyandibadde abeera ku sayidi yange naye andooleza by'ayagala. Ndabika ng'omwenzi atali mwesimbu, omuyaaye. Kiki naye mazima? Naye lwaki sikola binkwatako bwe baba bandekedde ennyumba? Lwaki seeyagala nennyumirwa obulamu obutaliimu aŋŋambako? Kituufu. Wangi dokita? Ensonga ezo nga nabadde nsazeewo nziveeko dokita. Dokita, obuzibu ndi ku mulimu ate nakagutandika. Sisobola kumala gavaawo. Nkolera eno kakiri kati? Iye dokita. Oh, okay. Bw'oba bw'osazeewo then jangu. Kale musawo. Kale. Vanessa! Vanessa! Vanessa!
Vanessa. Vanessa. Vanessa.